Webale nyo ticha chulo na sozi. Ate mugabo tikide wetwe yongerewe na malin. Songa za mabati againa okwe wabantu Karamoja. Agegawa njizibwa abakungu ba government. Zongedo okulanda polisi. Wediza okunoonyereza. Bakole wa mune chitongole chulo njizibwa buli bw'enguzi maka gobwa president. Binubika kasido mwagizu wa polisi. Freddy Enanga enagulu. Polisi n'ekitongole ekirwanyisa obuliwe enguzi maka ga presidenti bagenda kulembera mu okunoonyereza ku bubi bw'amabaati agalina okuweebwa abantu mu bitundu by'e Karamoja. Bino omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Enanga abyogedde mu lukungaana lwa bannamawulire otudde ku kitebe kya polisi e Naguru. Mukimanyi bulungi ennyo nti omukulembeze w'eggwanga yavaayo n'ekiragiro eky'amaanyi nga kiraga okunoonyerezebwa kukolebwe mu ngeri amabaati gano n'obuyambi obulala bwe bwabulankanyizibwamu. Akakiiko kano kaliko bambega ba poliisi, abawaabi ba gavumenti kaliisoliiso n'akakiiko ka palamenti akanoonyereza ku mivuyo gino egy'amabaati. Ka task force akatondeddwawo kalina bambega ba CID, bambega okuva mu State House and Corruption ne abakozi okuva mu office eya DPP. So twagala tukozese obwango obw'amaanyi okukola okunoonyereza kuno. Tugenda kusisinkana abo bonna abagambibwa okuba nti balina akakwate. Ensonga y'amabaati ge Karamoja etwaliddemu abanene bangi mu gavumenti nga bano baze bategeeza akakiiko akali mu kunoonyereza ku nsonga z'amabaati gano nti gabaweebwa buweebwa nga n'agamu bakyagalina. Even now there is a bundle of 300 I did not know how it came in my compound. You can come when I take you to go and see them. I never asked for the iron sheets. The iron sheets found themselves in my compound. Enange rayogede webatuse mu kunoonyereza ku bantu abafirize ekitongole kya Uganda Printing and Publishing Corporation obumbi bubiri mu emitwalo nkaaga nga bana batano okuli n'akikulira mbatwalidwa mu kkooti. Waliwo sente ze twasanga mu office oluvannyuma lw'okufuna complaint eno miliyoni lukaaga ku zo era ne tuzitwala ng'ekizibiti. So bano emisango esatu egyabagguddwako gye bagenda okuwoza mulimu ogw'okubulankanya sente nga bwe mbagambye, okukozesa HB awamu ne kobane eryokunyaga oba kobane eryokubba. So bali abasatu nabo wetunabakwata tujja bateekako tujja batwala direct mu kkooti. Ye Simon Mundeyo omwogezi wa ministry ey'ensonga z'omunda mu ggwanga ayogedde ku bagwira abasatu abaakwatiddwa nga balina passport za Uganda okusaako abalala ababadde bagezaako okuzisaba. Abakozi baffe abali analytical nnyo ate njagala okubeebaza baofisaazi baffe aba immigration eyebusiya ne ofisaazi baffe abakola ku headquarters mu passport section bakoze omulimu munene nnyo. Ayogedde ne ku bakozi ku kisaawe ky'ennyonyi entebe abakwatiddwa ku bigambibwa nti babadde bayamba omugwira okukusa enjaga ku airport. Twakute abantu abastaafu baffe babiri abali munda bwe investigations bwe zinasanga nti bano beenyigira mu kuyingiza wano ebiragalagala tujja kubanga tuba disciplininga. Mutebi Sulaiman yakusakite ekkulire lino. Kalate yo yuni